Olusiiti luyamba okwongera okunyumisa akaboozi mwenna ne munyumirwa bya nsusso. Era olusiiti luno omukyala tosaanye kubanga olubulwako ewakaawo. Ngenda kubuulira enkozesa entuufu lwongera okuwoomesa wansi eyo. Ate ne mu kyogero ky'abaana terusaanye kubanga omwana yakazaalibwa nga lubulamu olusiiti luno. Kubanga ngalubula mu kyogero ky'omwana omuwala n'omulenzi oteekamu naye eky'omwana omuwala naawe omukyala omwami abeere ng'asobola okkutamira bwenge nga olukozesa oddunaaba olwesiiga mukazi gwo ng'oteeka wansi eyo neera nga we luwoomerera wansi weeyongere obwomi naye nga hello everyone mbabuuzaako mbabongako welcome back to manya bino Musawo Mase it's me handai Musawo Mase katutandikirewo n'emigaso egy'olusiiti luyamba abakyala oddukozesa nga baagala okuwoomesa nabunya zaabwe ne zibeera nga nsofu nnyo nga za njawulo nga ziwoomerera ng'olusiiti olwo bw'olunoga n'olugayako n'obeera ng'owulira ekiwoomereza ekyo n'omwami bwate bw'agenda okuba ng'aba nga awoomerwa buwoomerwa bwakutuukako nga tayagala kuvaako nga tayagala kuddayo oba nga tayagala nakola kwawukana naawe n'abaagala amazzi ngenda babuulira enkozesa gano agamansuka agalinga ttaapu ngenda kuba mbabuulira enkozesa maaso awo funa olusiiti olwo ng'omaze oddunoga obulungi gobera vidiyo eyo nga bw'etambula obeere nga omanya enkozesa entuufu weetegereze bulungi nnyo. Ya kati wewe olusiiti ng'omaze oddunoga ndoza mulaba bulungi nnyo tugenda dukolamu pawuda obusigo bubuno ngenda babuulira nagwo omugaso gwabwo bubuno bungi nnyo kuno ngenda babuulira omugaso gwagwo luluno kati tugenda dukolamu pawuda ngenda kuba ndukuba osooteeka mu kinu n'osekula wonna w'osobola oddusekulira ya kati tugenda kuba ndukuba mbeere nga nfunamu ki pawuda. Ndoza mulaba bulungi. Kati olusiiti luno luwedde ngenda dwanikako omusana gumu. Wamala ng'okuŋŋunta ng'ofunamu pawuda ali fayino kati luno kantwale nyanike wabweru ku musana. N'olwedde nze nninawo olwakala dda obulungi. Ngenda kuba nkola ki? Ndubalaga. Yeah. Pawuda yuno. Toza omulaba bulungi nnyo. Kakana kali pawuda kali fayino. Wamala oddukaza oddamu n'okuba mugumu. N'omala n'ofuna akakuŋŋunta n'omala n'okumukuŋŋunta n'ofuna mu pawuda bw'ati ali fayino ndoza ngulaba bulungi nnyo kati ono gwe tugenda okukozesa ofuna pawuda ono n'osenako ng'oyagala okukola akawoomesa wansi n'obeera nga owooma bulungi nnyo ninzingira kuba nsenako ki mutono gukusa kyoyagala ekigero ky'osena ndoza mukalaba kakana kange n'omala kati wo omaze okufuna pawuda ono owolusiiti ofuna n'emukaabiro omusajja n'abeera nga kaabira bukaabizi n'omala n'ofuna ne pawuda akafuga nkande kati ngenda kuteekamu pawuda wa mukaabira kati wuno kano ka mukaabira kano kakafuga nkande ngenda kubonamu nkola ki nteekamuko ngenda kuba nteekamuko omala nfune akafuga nkande pawuda
bwati ngomala okuteekamu ng'obitabula wamu ng'omala ofuna omubisi gw'enjuki ogulipiwa guguno omubisi gw'enjuki gwange guguno ogulipiwa ngenda kuba njiwamu. Ng'otabula olaba tegunoze bulungi ng'oyongeramukko. Nga otabula bulungi nnyo ofuna omubisi ogulipiwa. Omaze okufuna omubisi ogutaddemu otabudde ofunye bw'oti. Kano kayamba okuwoomesa wansi eyo Nabunya. Omusajja n'awoomerwa nawe n'owoomerwa n'osobola okukuuma amakaago w'omwagalwa wo paka bukadde. Era pabudde bakafuga nkande w'oba omukozesa omuteeka wansi w'emizingoonyo n'olusiiti neera n'obeera ng'ogamba kano kafuga nkande neefuza amaka gange neefuza omwami wange n'olusiiti omwami awoomerwe bye muteekerateekera. Ate neera ku mukaabira omusajja abeera kaabira bukaabizi omusajja wange abeere nga nkaabira bukaabizi. Kati kano oba okafunye okoonamu olugalo bw'oti n'obeera ng'okola ki oteekayo eri wansi ng'otuusizza okwegatta n'omwami wo nga eddakiika asatu tezinnabatuuka kwegatta. Then n'ogamba omusajja wange abeere nga nkaabira bukaabizi mbeere abeere ng'awoomerwa ng'olusiiti luno bwe lukola ki bwe luwooma. Kati kana akantu kamagike nnyo omusajja tasobola kuvaako buli ngeri yonna. Ate kawamukisa gw'okakozesa tusigala kye kimu. Kati bw'oba omaze okukola ki okakola obulungi kakwate okateeke mu ki mu kakebe oba mu kikebe wonna w'ogenda okuba ng'okola ki otegeka. Ogenda kuba okola ki okateekamu bw'oti. Bw'oba omaliriza nga okasaanikirako bulungi nnyo okasaanikirako keekano ng'okateeka wali emitweto wa kitanda kyo bulungi nnyo ng'ofuna w'okateeka oba mu bathroom wonna wonna gw'owulya ng'oli seefu okwatako obukwasi bw'oti okunyambukoni bw'oti olugalo kangeze n'oteekayo eri wansi omuganda wange gw'oli maya ky'olimpa kuba kano akantu kali magiki kasufu nnyo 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 gye nkomezza omukyala yina tasasa nnyo kubanga akola ki takabulwa mu makaage. Ate olusiiti luno luleeta n'obwagazi ate luleeta n'amazzi. Ngenda kuba mbabuulira awo maaso engeri gy'ogenda okukozesaamu olusiiti obeere nga ofuna amazzi agamansuka ate nga ofuna n'obwagazi. Naye bw'obikola nga tobifuna mala kuzibukula enseeko ofune n'eryapetayiti oba okozesa olusiiti obeere ng'okola ki nga ofuna buli kimu ekirungi ekyetaagisa mu makaago. Ate buno obuweke buno. Buno obuweke buno bannange ba supadiya bange buno oba olusiiti buno bwe mulaba buliko akaaso aka black obuweke buno oba olusiiti buno obuteeka mu bizigo bye weesiiga byonna n'obusuulamu obusuulamu n'obufuna obuweke nga bwe n'obusuulamu ng'osuulamu tofuna bwa nsobi mufune even number ya obusuulamu obeere ng'okola ki nga basobola okuba nga bakuwa bwa mukisa nnyo nga obukozesa obuweke obwo tebusaanye kubulwa ki mu bizigo temusaanye kubulwa nga mubulwa olusiiti luno. Olusiiti luno bw'oba oyagala oddukozesa okufuna amazzi ojja kufuna powder w'olusiiti oyo obeere nga osedanko tablespoon emu obeere ng'ofumba amazzi nga ofumba chai oteekemu otabule obeere nga onywa ojja kuba osobola okufuna amazzi bulungi. Ne waliwo gy'oddukozesa gambe nga sifuna amazzi wesooka okirinzinga system yo bulungi nnyo ofune eddagala lya appetite ofune eddagala erizibukula ensulo ne system yo yonna ofune n'erya appetite then oluvannyuma obeere ng'onywa eddagala eryo then oluvannyuma onywa olusiiti luno olwa powder lw'egambye engeri gy'onywamu ojja kuba ofuna amazzi bulungi nnyo neera appetite n'okulinzinga system yo okuzibukula ensulo ojja kufuna entaseesa nenaligwalimu otabulemu obeere nga onywangako tablespoon emu buli ku makya n'ekawungeezi wonna abimala ng'onywa powder w'olusiiti ojja kuba ofuna amazzi bulungi nnyo gw'agamba tewagafunye amazzi ng'onywedde olusiiti lwokka.
So byebyo tukatweyongereyo ne ku migaso emirala egy'olusiiti. So yeyo engeri gy'ogenda okukozesaamu olusiiti obeere nga owoomesa Nabunyayo ku migaso gye njogeddeko waggulu. Era olusiiti olwo luyamba okuba nga weefuga omwagalwa wo. Gwe yenna abayagala okwefuga omwagalwa wo abeere wekka. Funa olusiiti olwo ofune ne kafuga nkande obiteeke wansi w'emizimwonyo nga ofumba buli nnaku ojja kuba osobola okwefuga omwagalwa wo. Ogambe ono kafuga nkande neefuga omwami wange luno lusiiti abeere nga womerwa bye mutegekera nga olusiiti luno bwe luwoomerera bw'oto ojja dukozesaamu gw'ayagala okwefuga omwagalwa wo. Era olusiiti olwo lwamukisa nnyo osobola oduteeka mu bizigo ofuna obuuso bw'olusiiti bubuno nga bw'obulaba obuuso bw'olusiiti abasinga mu bumanyi bufune obuteeke mu bizigo byo obeere nga bwesiiganga ne bw'oba tobusekudde bufune nga bwe buli obulamba gwe busuule ebizigo ebiggwamu ng'obuggyamu ng'oteekamu obulala kubanga ebizigo oba otandisa ebipya buli nnaku nga w'olaba okubanga baluyita olusiiti n'omwami ajja kuba akusiisiitira ng'akwagala nnyo kubanga lwamukisa nnyo so munnange ojja kuba okola ki olukozesa bw'otyo n'omwana omuto omuteeramu n'aba ng'afuna omukisa okuganja okuweebwa nga buli gy'alaga babeera bamwagala ne banne nga bamwagala ng'olaba omwana wo wanjawulo ku bantu abalala buli omu awaana wo buli muntu yenna kye yali yagadde n'omukyala omwami wajja kuba akola ki abeera akwagala nnyo ng'akuwaana kubanga okozesa olusiiti era olusiiti olwo baluwa omwana eyakatandika okukyalira ensiko balugattamu mu ki mu ddagala nga nnamirembe n'ekayaayaana munnange omwana oyo abeere ng'abantu abali mufuna mu bukulu nga bamikisa myereere naye abeere nga wamukisa namirembe nga wamirembe kayaayaana nga bamuyaayaanira abantu abalungi n'ab'omukisa kubanga aba amukoledde eddagala ly'olusiiti olwo naawe omukulu eyeetaaga okwongera okupuulingako naawe osobola oddukozesa nira ng'okozesa n'eddagala liri liba lijja kuyamba okubeera n'omukisa era olusiiti luyamba okuwanga enkumbi n'ogatamu n'ekafuga nkande omwami n'obeera nga omwefuga ate nga olina omukisa okuva eriye ng'okozesa olusiiti tosaanye kubanga olulwa olulwako mu makaago olusiiti era luyamba ku muntu ng'alina athima n'obeera nga onywa obukoola obwo ajja kuba asobola agenda kakkana mpola mpola era olusiiti lulungi nnyo okuyamba omuntu ng'alina ennyingo ezimuluma n'abeera ng'anywangako n'afuna ne pawuda n'abeera ng'asiiga ewali obulumi ajja kuba agenda atereera mpola mpola so gy'egyo emigaso gy'olusiiti lulungi nnyo otasaanye kubanga obulwa ewaka oba okunaabako nga ggwe omukyala oba oli mwami oba oli mwana olina okunaaba ku lusiiti oba oli mwana wa bulenzi olina okunaaba ku lusiiti olwo lulungi nnyo buli kimu ky'okwatako kibeere nga kikutambulira bulungi nnyo n'okubanga weegobako eyagasiraani n'okubeera nga owoomesa ngamba omukyala mulwetaagira ddala mubeere abaami nga banyumirwa nammwe we munyumirwa n'okukuuma obufumbo paka bukadde lwa nsonga omwami tayinza kuvaako nga okozesezza olusiiti olwo ng'olumuteerangayo wansi alaba oli wanjawulo ng'oli kya muwendo mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino Musawo Masse ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Daily Motion ne ku TikTok Musawo Masse mbaagala nnyo Mukama Katonda abankuumire abampeere omukisa I salute you. God bless you.